Kakati Museveni bwe yafuna amafuta gano. Owekitiibwa Kyagulanyi Robert Ssentamu. Ne bamuwa amagezi. Nti abantu abasinga okuvujjirira Museveni ssente. Be bazungu. Naye bambi n'abazungu abo nga bavujjirira Museveni ssente nga tebakimanyi. Nti Museveni, kubanga ye Museveni, mulungi wa kulimba. Mulaba engeri gye yalimbamu amini. Mulaba engeri gye yadongowazaamu abazungu against amini. Kati Museveni bw'abadde ajja n'ajja eno ssente nga bw'azireeta Uganda nga eno bw'abazisaba nga azikola ki? Azisiga akazigo era tugenda kuyamba banna Uganda. Kati wano as I'm talking to you on an island, waliwo gurupu y'abalimi abavudde Uganda. Bazze wano beefuula abazze okuyiga okulima. Naye abasinga bazze kutambula butambuzi. Era bwe nabatunuulidde bwe nti ne ngamba, oh my God. Majority of them bavandimwe. As I'm talking to you wano, waliwo conference y'abalimi abazze wano Ireland okulima. Okulaba ebyokukola ki. Naye majority abasinga bavandimwe baleese n'abaana baabwe bagenda kusigala. Abaana bagenda kusigala mbu nabo bakole ki? Basabe asylum. Ejo emigundi gye muwulira egyo emikolokolo gye muwulira. Kati ngoyo okayo olyemu waliwo abadde gundi ani oyo abadde mu kuziika gundi. Bagenda n'abantu baabwe. Ejo mbawulidde Canada eyo babalamu gye babadde bagenda eyo mu America simanya. Bagenda n'abantu baabwe tebadda. Kati ne weebuuza. Bebamu. Betu sinka nanamu. No sango omuntu n'omugamba. Nti omanyi munnange tugende twekalakaaseeko. Nga yeta kunyega. No sango omuntu ne mga muine ebyammwe bimukola nga yabikola kivandimwe. The other side. Beba abamu. Kwa mchitegera. Kakati. Museveni ola alonga abadde akimanyi. Nti singa afuna sente za mafuta gano. Nga atumaze. Kyagulanyi n'amuyita emabega. Kakati ola along. Wabadde wa abantu abatugamba mbuffe tukolera Museveni. Era nga baba gamba oyo mwami kasabuni oyo gwe mulaba. Mwami kasabuni oyo gwe mulaba. Muninde ko mukatono. Muninde mukatono. Munsonyiwe mukatono. Mbadde njagala okubagamba oyo mwami kasabuni. Museveni ola alongo tubadde twebuuza. Lwaki struggle tegguka? Mulimu abantu abali mu struggle wano nga babadde batwezinzeemu. Nga batukola ki? Nga batulimba. Mwena mujukire oyo musajja Gashumba. Gashumba yasooka wa mukwano gwe besije. Gashumba ngayogera ebigambo bannange n'ogamba, oh my God. Mulire ebigambo ebimu Gashumba bye yayogeranga. Excited. Mujukira okwekalakaasa okwaliwo omwezi oguwedde abaana b'abantu abaafiiramu. Innocent people. Innocent people. Amasasi agaakubwanga abantu basaalumanya. So mbeegayiridde. Mu 1988, President Yoweri Museveni yakwata famire ye n'agitwala Sweden. For safety. N'atwala olutale Luwera. Abantu abasoba 500 ne bafa. Ng'ayagala bukulembeze. Abaliwo then bali basuubira nti mununuzi tukitegedde later tabanko mununuzi yagenda mu nsiko. Owulira Gashumba oyo Gashumba muwulira ebigambo bye yayogeranga njagala muwulirize bulungi nnyo abaagala odieno nze njagala kubajjukiza nti naffe mu nnupu tukyayinamu abantu bwe tubadde tusuubira nti tuli nabo ne Gashumba ono gwe mulaba yali ayogera Gashumba nga mutya n'okutya. Kati muwulire Gashumba ebigambo byayogeranga na kati bwayogera. Muwulire. Njagala sharing a video. Nunura na family ye. Ekyakikoze successfully. Robert Kyagulanyi. Mutufu kikumi ku kikumi okufulumya family ye eggwanga lino. Robert Kyagulanyi mutufu. Atedde emberi ya muzadde yenna. Okutwala family ye gyagyetaaga. N'ekyo yakoze yafulumiza family ye. N'agitwala US. For safety, which is okay. Familia ya Robert Kyagulanyi teri mu Uganda. Basically, safe. Abaana ba Yoweri Museveni
n'abazukulu be bonna bakuumwa mizinga, tosobola balumba we bali. So mwana wani agenda okufa.